kulaakulanya. Chadache chitongule ekiwoza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority ekyetonze olw'okutta omusubuzi Frank Kakubadembere kitegeezezza nti omusirikale waakyo Eyattemudde naye yakwatiddwa. Sozi Sekimpirwazi. Okusinziira ku kiwandiiko ekitongole ekiteekeddwako omukono Ibrahim Kibuuka Bosa ng'ono komisona mu kitongole ekya Uganda Revenue Authority ekiwoza ky'omusolo beetonze olw'okutta Frank Kakubadembere Eyattemudde kulunaku olwokutaano mu ifo ekimanyiddwa nga Kirunda Maliga mu district ya Kai ku luguudo luva e Lumbugu okugenda e Lwentulege. Kinajjukirwa nti omusuubuzi ono Frank Kakubadembere okusinziira ku baaliwo baategeeza nti emmotoka yebwe yakubwa amasasi ekika kya Pulimo namba UBA 6715 yavaamu n'awanika emikono mu bbanga, kyokka omusirikale eyali mu byambalo ebiriko obubonero obw'ekitongole kino ekya Uganda Revenue Authority bwe yamala okuba essimu emu okuva abantu ataategereka bulungi kwe kumusindira ebyasi mu kifuba ebyamujja mu bulamu bw'ensi eno. Bino nno ssente wa disitulikiti ekyota Patrick Sekulo naye avuddeyo n'avumira nga agamba nti ekitongole ekiwooza ky'omusolo tekyandibadde nga kikola embeera efaanana bw'eti naddala nga kitandise okutirimbula abasuubuzi awatali musango gwonna. Bo abatuuza abawangalya ku nsa Uganda Tanzania mutukula nabo besaze akajegere nga bagamba nti siba mativu n'enteekateeka y'ekitongole kino ekiwooza ky'omusolo. Kula CBS FM Radio Bujajja, nze Sose Kimpirwazi wanekyotera. Omusaseredoti Masaka yennyamidde olw'abantu abagwenyusa ekisusa ensangi zino, abantu abakulu ne batuuka n'okukunamira enseene emisana ttuku ne batatyana kubakwata ku mitimbagano. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja bino yabirina. Omusaseredoti Reverend Father Joseph Kikabi ow'omu kigo ky'ebisibo omusaza ly'e Masaka abadde akulembeddemu ekitamiro kya misa ey'essaawa emu n'ekitundu enkya ya leero mu ekereziya ekimaanya mu kibuga Masaka, n'agamba nti eggwanga lyaswadde nnyo olw'omusajja eyeeyise eyiga kisa kya Mukama ng'ono yaggyemu empale n'akunamira ensi awatali kulowooza ku bantu abandi mukwasiza ensonyi ne yeewaayo ne bamukwata ne ku katambi. Sajja omukulu najja n'ayogera byayogedde neyeyambula nga yeerabidde Nazaala anandaba ku kifaananyi anaalaba ati omwana wange ng'ali ku ssomero oba ng'ali waka wonna waali anandaba atya, muka mwana wange ye anandaba atya kuba bonna ku TikTok kwebali ekyo n'oluyada nga kifaanana kiri nti ali mu kkubo lyerimu naye nga lyakusiiwala na kusirwaza balala era bamwebuuzaako bona libagoberera ebibye bajja kufaanana ng'ava mu kibuga ng'agenda mu nzikiza. Sabbiiti gye tukubye mabega bannayuganda bawuniikiridde omusajja eyagambye nti muwagizi nnyo wa NRM okwewaayo ne bamukwata katambi ng'aggyemu empale ey'okungulu n'ey'omunda n'akunamira ensi emisana ttuku ate ne yeewaana n'okugamba nti kye yakoze takyejjusa. Father Kikabi ng'emmisa agikulembedde ne Father Nsambwe agambye nti amagezi n'obusiru byonna abantu babifunira mu kkubo limu, n'agamba nti abantu abalungi mu magezi mu kkubo bagenda bayamba n'okulinnyisa abalala mu madaala ag'okumanya Katonda, kyokka n'ababazza emabega nabo bayita mu kkubo lyerimu. Abantu abalungi mu magezi bagenda batuyamba nga tulinnyisa eddaala ery'okumanya Katonda, okumanya abantu n'okumanya ebituufu, kyokka n'abatuzza emabega nabo batukola ng'oli ava e Kampala ng'addawa. Batanga wena ichengera wana ngeenda jindi nagezeza kuchalo che wafeyo kairira ngeenda kairira ndia tunama uja kubuliza neyo kugamba agenda kutuka nga gwele debu kati obudde bwe tulimu okusomoze wakulia. Misa eno ebaddemu okusabira n'okuwa omukisa ogw'enjawulo abayizi abagenda okudda ku masomero. Father Kikabi n'asaba abasomesa okugumiikiriza abazadde ate n'ebiteetaagisa baleme kubisaba bayizi, kyokka abayizi n'abasaba okusomulaka kw'ebyo ebigenda okubasomesebwa. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Mubera yemu banadini mu district ya Mubende bavumiridde abantu bakulu abaweddemu ensa abatandise okukunamira ensi. Sebufu bana ba kintu. Banadini mu Mubende balabudde ku bunize gy'obusibufu bw'empisa egyeyongedde ennyo mu ggwanga mu kiseera kino, ne basaba abazadde wamu n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okukola kyonna ekisoboka okulaba nga bazza empisa mu baana b'eggwanga.
Omusumba wa obusumba wa St. Thomas Kasenyi muwekula Leveland Samuel Sembogo Bugembe. Yakoze okulabula kuno bw'abadde mu kubuulira okw'okusaba enkya ya leero ku kanisa ya St. Thomas Kasenyi Buwekula Mubende. Wano w'asinzidde n'ategeeza nti yeewuunya okulaba ng'ebikolwa by'okunama byeyongera buli olukya. Ekintu ky'agambye kyesittaza nnyo era nga si kya bwakatonda. Bwato kwe kusaba abazadde okukuza abaana baabwe nga balina empisa nga babateekateeka kwogatte n'okubabuulirira basobole okubeera ab'omugaso eri eggwanga lino. Annyonnyodde nti n'ennyambala yennyini abaana gye beyambalamu ennaku zino eswaza nnyo era yeesittaza ng'abangi banaatera kuyita buswa naye nga tebiri afaayo. Bagenda mu maaso n'okwambala obukete wamu n'obutundutundu bw'obugoye ekitaweesa ggwanga lino kitiibwa. Wano w'asabidde abakulembeze ab'ennono n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okwongera okunyweza ennono z'Obwakabaka bwa Buganda nti kubanga kino kyesittaza era kizira n'okutta kitta balabe nga bazza abaana baabwe ku mulamwa. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM Emubende. Abakulembeze ba disitulikiti wa Kiso bongedde amaanyi mu kaweefube w'okulaba abantu bonna nga bagemebwa ekirwadde ekya COVID-19. Baagala buli mukulembeze okuviira ddala ku kyalo abakozi ba gavumenti n'ab'ebyokwerinda bonna beetabye mu kaweefube ono. Disitulikiti wa Kiso eweereddwa eddagala ligema ekirwadde ekya COVID-19 ekika kya Johnson & Johnson doses kunukkiriza 70,000,000 era ssentebe wa Kiso Dr. Matia Lwanga Bwanika anenyeza gavumenti obutateeka abakulembeze balonde mu nkiiko ezirwanyisa COVID-19 ng'obuzibu buva ku byabufuzi. Empita olukiiko lw'aba LC3 nga mbayise kubeegayirira baddeyo bakole omulimu kike wansi ku 2-1. Basajja batu bajja ne batuuka ewa Kiso RDC n'obagana nti olukiiko tewalutegeddeko ng'ateko chairman wa task force. Tekyakola bulungi na buli kati lubangawo. Olwombadde njogera ku politicizing n'okutipoliticizing nga naawe nkwogerako. Kakati naffe tulina ekizibu eyo mu district task force. Our struggle. Ani afande. Eri abantu nno bafa. Nkusaba ogiremu ebyobufuzi mu kugema abantu. Kuno okuvimba power. Power members, maalimu chitengedeko ti obuyinza, tibakaya nila bukaya nila. Muna ngobulida, atene wabukaya nila anga teguli iweda tebukorachi. Kakati, ito nashari ni obuzimu. Abakulembeze okuva mu ggombolola ne Tawuni Kanso ezikule abakulembeddwa Mayor Moses Bisaso Sente bwa Kakiri Tawuni Kanso basabye ministry etekewo ebisikirize etekewo ebintu ebisikiriza abantu okwegemesa ekirwadde ekya COVID-19. Bali mu butale, abali mu paaka, abali ku stage za boda. Ekyokubiri, abakunganya omusaayi balina enkola gye bakozesa. Bajja ne kasoda ne kabiskwi. Njagala kugamba, obudde butuuse mu mbeera gye tulimu, sente zino ze tuwaba conference allowances, gambe nti nno buli ajja okumugema alina 10,000. Famire erina abantu 10,000. Efuna emitwalo 3 ekyemisana n'ekyeggulu baba bakikoze eki bakifuna. Then tutee wansi ku byalo sokotso tulabe ba councillors aba parishes plus chairpersons kubanga nabo bakola omulimu munene nnyo mu bantu. Akulira ebyobulamu district eno Dr. Mathias Sigurobi agambye nti bakoze buli kyetaagisa abantu bonna okubagema. Ng'olusoma olw'okusatu lugenda okutandika olunaku lw'enkya, akulira abakozi n'emirimu mu disitulikiti y'Bukomansimbi Ruweza Peter alabudde abakulira amasomero ga gavumenti aga primary ne senior bakomye amangu ddala eky'okukandanga bazadde ensimbi kubanga bakikola mu bukyamu. Mubaraka Sebufu Junior akatuwa ebisingawo. Mu bbaluwa CBS FM gyerabyeko ng'eteereddwako omukono gwa kaawo oyo Ruweza Peter ejjukiza abakulira amasomero ga gavumenti aga senior n'aga primary ekigendererwa ekyatandisawo bonna basome wa UPE ne wa USE oyo ategeezezza nti okusolooza ensimbi ku bazadde kibeera kikontana n'enteekateeka za gavumenti ezatandisawo enteekateeka eyo. Ebbaluwa eyo ssentebe wa disitulikiti afunyeko kopi RDC akulira ebyenjigiriza y'Bukomansimbi kw'ossa n'abakulira obukiiko bw'amasomero nabo bafunyeko kopi era mu bbaluwa y'emu kawa nnyonnyola nti abadde afuna okwemulugunya kungi okuva mu bazadde n'abantu ab'enjawulo
ngaba mulopera nti dala amasomero ga secondary naga primary agali yambi ataba wejere atewe wasinga okugenda ensimbi ngabazadde babasoloza oyategezeza nti obuntu obutono tono government bwetasobola kusasulira obwabazadde balina okubusasulira naye ate okujja obuwanana bw'ensimbi ku bazadde ekyo tekigenda kukkirizibwa sabi abakulira amasomero okutwala ensonga eno nga nkulu kuba anakwatibwa nga gy'obuwanana bwa ssente ku bazadde mu masomero ga government ajja kuvunaanibwa ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi bukoma nsimbi. Sentebe w'eggombolola y'e Bukulula mu disitulikiti y'e Kalungu bazadde Kaweesa asabye abatuuze mu kitundu kino okweyambisa ekiseera kino eky'enkuba etandise okutonnya mu bungi basige bafune emmere ey'okulya n'okutunda beegobeko obwavu. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu kaatuwa ebisingawo. Bazadde Kaweesa ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu nti ekye yakikosezza nnyo bannabukulula ne Kalungu okutwaliza awamu wabula nti mu kiseera kino enkuba k'etandise okutonnya mu bungi balina okwerwanako kyokka ssente bono Bazadde Kaweesa waviiriddeyo okwogera bino nga mu kiseera kino abatuuze abasinga obungi mu disitulikiti y'e Kalungu balaajanira abakulembeze baabwe babafunira ensigo basige nga bagamba nti ebinime byabwe byonna byakala ne batasobola kutereka nsigo ate nti nga neeyeyo kugula mu maduuka bagamba ya bei nyo wabula nejebuli kati tewali mukulembeze yena mu kitundu kino eky'e Kalungu kebe government bavuddeyo kuddukirira abatuuze n'ensigo nga bugutera okubeera wabula ssente bono Bazadde Kaweesa asabye abatuuze mu kitundu kino eky'e Bukulula okusala amagezi gonna bafune ensigo basige bafune emmere ey'okulya n'okutunda beegobeko obwavu. Kati enkuba etandise okutonnya soko kwebaza Katonda nti tubadde mu kyeya nga naffe fejini tweralikidde abakulembeze tugamba nti bannanga abantu baffe tuddaluddawa olwaira omuntu okusaba ekyokulya ate nga talina na kasente mu nsawo ekigambo ekyo kikyamu naye enkuba etandise okutonnya nkubiriza abantu baffe tuweweeyo tubabenga tusimbe emmere ey'okutunda ate negenda tumalewako okulya muntu kuba kirungi nnyo n'oba ng'olinamu akasente mu nsawo ate nga newaka abantu balina ekyokulya tunyiikire tulabenga tukola nnyo tulabenga tujja mu bwavu. Kulwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Ekibiina kya kezimbira ekya CBS FM ey'emanduso ekikumakuma abavubuka kyongedde amaanyi mu kaweefube w'okujja bavubuka ku nguudo era mu nteekateeka eno kitandise n'okukwata ku bavubuka be baakazaako erya kifeesi okubafuula ab'omugaso. Omukwanaganya w'ekibiina kya kezimbira kojja w'abaana Sali Damascus akulembedde mu kaweefube w'okubangula n'okukumakuma abavubuka ba Buganda agambye nti olwaleero basazeewo batwala abavubuka bakole bulungi bwansi mu bwayise mu kitundu kyennyini gye bakolanga ebikolobero. Agambye nti ekigendererwa kyabwe kwe kwagazisa abavubuka abalala okuva mu bikolo ebikyamu ng'ebyo bezze bujja. Njeri bingi sitoni mbazira nebaze kitongole baze bakole ebintu eby'enjawulo nga beetaba mu mirimu egy'enjawulo egy'Obwakabaka. Kati omulundi guno olwaleero bagenda kukola bulungi bwansi bwayisaawo n'oluvannyuma lw'okukola bulungi bwansi amumalirizza tukuŋŋanyiza abavubuka bangi abageto waliwo banneeko waliwo bakya abavubuka bangi waliwo abavubuka batamanyiddwa mwe mulina abo bayita bakifeesi nange nyinza mbanoonyereza ne mbafuna naye ate ng'okubajjayo kisoboka era abamu batandise okutubuulira ebigendebwa byabwe kyabatwala nibatandika okwetonda tusobola okuvaayo ne tudda mu bantu balamu naye ffe twali tumanyi nti tuliko naffe abatufaako obuli awo abavubuka ebibatwala mu bikolwa eby'effujjo butamanya nti waliyo ku nsaba bafaako nga bawedde mu ssuubi so tugezaako okukunganya abavubuka ng'abo. Rotary Club ya Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu eddukiridde abantu abaliko obulemu mu kibuga Lukaya ne mugombolola y'e Lwabenge ebawadde obugaali basobole okugonza mu ntambula yaabwe. Obugaali buno Rotary Club ya Lukaya yabusase mu nsi ya Amerika mu kibuga California mu South California nga buno obubakwasiddwa president wa Rotary Club ya Lukaya Dr. Margaret Nabagalanta Mbazi wamu n'abazungu okuva mu California n'abalala era abamu kubafunye obugaali buno bebaziza Rotary Club olw'okubajuna kyokka ne bategeeza nti basanga okusomwezebwa kw'amaanyi olw'okwagala okutuuka olw'okwagala okukola bafune ensimbi naye nga tebalina ntandikwa.
Njeri bingistoni mbazira nebaze kitongole kino kunyamba okunze jya mutaka lyembadde ne ntoga nkube eto nyogena mucholoni nin kati ndiwonye oyizo kubago lidobulebu engo ine milimo jiwe kolera ne mikono jo kubanga amaguru ge gale mala naye mikono jikola n'omutwe naye n'obulo ebyokukozesa byotandikirako nsobola okulunda ng'obukoko bwange nsobola okulunda ng'akabuzi kange kubanga nina abazzukulu naye sente zikagula mba siri nazo amannya agange bampita Semambo Jime nga nviiridde mu Ajipuseero naye neebaza ab'ekitongole kya Rotale beebale tuyamba beebale tuwa bugaali tubadde tetukyatambula abamu tubadde tusoma tetukyasoma naye Mukama abaddizeewo mumaaso eyo nsubira obayiza oluyimba nga luyitamu obubaka obwo obw'okubeebaza. Ssentebe w'ekibiina ekigatta abantu mu kalungu abaliko obulemu nga bawangana n'akawuka ka mukenenya Juliet Nalubwama Mabike asabye enteekateeka eno bagitwaleko ne malwaliro kiyambeko abaliko obulemu okwanguyirwanga nga batuuse malwaliro ago. Naye nensaba nti bwe tuddamu okubanga abatuleetedde wheelchairs n'amadwaliro tugakonsidalinge nti omuntu waffe ava gy'avudde enkuba ddala ng'eba etonnya akaluliizibwa okubanga akola ki nga yeetambuliza wansi naye wabeerayo wheelchairs gyongebera ku ddwaliro pamanti etevaawo kimuyambako nti oluva ku piki asobola okugenda okufuna saaviisi nga wheelchairs weeziri. N'ekirala nti bwe tubanga Mukama atusobosezza nti tujja kufuna ebikozesebwa ebirala tufuneyoko ku migo n'ebikozesebwa abantu abalala ebyenjawulo kubanga waliwo abalina obulemu obw'enjawulo nga beetaaga ebikozesebwa ebyenjawulo ne bannaffe twali tukolera nnyo mu Lukaya kuba dota gye tulimu ye Lukaya gye twasisinkana ti ne tubasaba omulundi omulala tusembuleko mu magombolola amalala kuba twesanga nti bannaffe ave e Lwabenge ave e Kyamulibwa ave e Kalungu ajjanu ne weruke ye Lukaya wabeerawo distance nnene. President wa Rotary Club yiruka ya Dr. Margaret Nabagalanta ambaza ategeezezza nti wadengo mwendo gwa baliko obulemu abatafunye bugali munene ddala baline subi nti abamerika bagenda kubongera obugali bonna babajune. Kakati tubasabye nti tubawanjagira nti abantu banja abatafunye era ne batusuubiza bawandiise ne bagamba tugenda kikolako mawu era omwaka guno ndozanga tigunnaggwako oboli afuna abatufunye mbagambye mbakubira omulanga kuba abafisse bangi songa ate ne Masaka bagenda gaba ne Kalangala bajjagaba mu kitundu kyaffe ebitundu ebyasaba obugali bonna. Bana fenecho, ogema uli okuva mitundu bya Buganda, tunadinga nedda.